kakati nga obuzibu nawe wavaawo. Kooti esazeewo. Kooti kyesazeewo abaana ebasindise mu kkomera paka ennaku z'omwezi nga musanvu mpaka bakomewo bakole kibaabo beewozeeko ndoza bye bagamba. Musango ki ogubasi? Emisango gye bataddeko ambere shu abaana abasinga tubadde mu kkooti. Emisango gye bataddeko baddeko obstructing police officers, inciting violence, wrongful confinement, conspiracy, neglect to prevent theft, kyesimanyi babikwataganira wa n'omusango. Because actually in real sense, complainant omutuufu simulayi mu kkooti. Complainant omutuufu yandibadde mukyala gwe babako ssente naye kati obudde buno poliisi evunaana ate evunaana ffe nga si complainant yennyini omutuufu si yaliwo kati poliisi ye complainant kyesimanyi kikye complaininga. Kikyemuzaako nga kyusi kampani? Ensonga ezisinga obungi zonna zikwa za looya era looya azihandolinga muzire kinaddako looya ajja okungaidingamu ekyo kiddako okyemanyi buli kimu kigenda maaso. Ye omukyala lwaki yakiva? Nze nabo magoleti. Nze mama wa Ibra Musebata. Ibra akolanga ani wano wakyusi nga manager. Mama nsonga ki ezirimu ezituusa okutimiza egenda okujja wano? Abaana nga bamukwatira ku kyusi wakolera mutwala paka luzira saamanya musango ki ate bamuleese leero mu kkooti era omusango gwe bamusomedde siri mumativu nago era simatidde na kkooti byeyogedde. Musango ki gwe bamusomedde? Namusomedde nti ye yatataaganya poliisi ng'ekola omulimu gwayo ng'ezzeeyo ku mulimu gwe naye nga bwe mubuuziza ngambye talina kye yatawaanya poliisi. Poliisi yagigamba ekebere mu vidiyo mu kamera wa poliisi n'agaana. Kati awo simanyi nsonga ki ani ali emabega waakyo. Nsaba kuyambibwa kkooti kuba omulamuzi ali mu musango ogwo asobole okunyamba okuta omwana wange. Mwana wo yekka gw'onfaako? Okuta abaana bange kuba bonna mbazaala nga bwe baliyo. Kkooti esazeewo ki bwe mubaddeyo? Kkooti esazeewo egambye nti nze maama we okumweyimirira ndiweewala nja kutataaganya obujulizi. Neesalawo nti ajja kudda mu kkooti nga 10 nga 7 ogw'ekkumi okusobola okuddamu okusomera omusango. Naye nga bwe mbuuza n'abaali ku mulimu buli omu agamba nti tewali musango gwe yazza. Kati okubeera nti basibye omwana wange ebbanga lino liranga bamusibidde bwereere. Saba gavumenti ewulirize emalenga kuwuliriza okujja omuntu yenna ku poliisi n'atafuna bbeero ya poliisi ate ne bamutwala luzira. Bagamba ku misango egisomeddwa kuliko abaana okutataganya poliisi ng'ekola okunoonyereza. Inciting violence. Ne conspiracy oba okwekobaana n'ababbi. Maama ozibyogerako ki? Bino Ibro obadde obimulabamu? Omwana wange tasobola kukwata na ku kintu nga si kikye n'akibba. Era simulabangamu bubbi ebbanga lye mmaze naye. Kati okuva lwe nawulira nti omwana wange bamusiba nange nze nnyini ndi mulwadde naye katukolere wamu tugatte amaloboozi ne Robert mukama wa Ibra n'abazadde abalala b'abaana abaliyo tulabe tukihandolinga tutya abaana okuva mu kkomera. Tulabeko n'akaana katono omukyalo omu bano famire ya Ibra
abo basistabe. Abo basistabe. Bana bange nabo. Maama ekyo gamba muno obeera wala nnyo n'okutejja sobola kuliza. Tekisoboka ekyo nze ndabye nga kyekisinze nnyo okunyeeza kubanga omuntu ava embalala najja na yeeyimirira omuntu e Kampala. Ate omuntu ze nalimbeddeko mu makooti omuntu ava yonna ne bw'aba avudde Rakai asobola okujja wane mu kooti e Kampala ne yeeyimirira omuntu. Nze nazze nina ne passport yange nga njagala ngirekere kooti era mbadde njagala girekawo. Bakakase nti sobola kubula. Naye tebatuwadde chance. Kati nsaba mulamuzi abadde mu musango ogwo. Nsaba mulamuzi abadde mu musango gw'abaana abali e Luzira nga Ibrahim yabakulira asobole okumanya amazima. Asobole okusindika oyo yennyini prosecutor omuwaabi wa gavumenti ajje ku kifo anoonyereze ekituufu aleme kuba nti asa buli abaana lwe banajja 14 days badde ebuzira nnaku 14 badde ebuzira si babbi. Mani, siza kugamba nti waliwo emabega ekiriyo naye nga okusinziira ku musango. I was able to get a lot of money. The same ID is national IDs were submitted to court as well as the work IDs. Your Honor, they said surety names of the stodula provided a letter from NIRA, which is the custodian of national IDs. Name is Stodula, Are you for the submission? Madam Nandudu? Who is not within the jurisdiction of the Honorable Court?